Sabasajja Kabaka wa Buganda akoze enkyukakyuka mu bakulembeze abakulembera nabo Obwakabaka bwa Buganda. Onono enkyukakyuka zino azikoze olunaku olwaleero era nga zirangiriddwa omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda olunaku olwaleero wali mu lubiri Mmengo. Kale akatufune enteekateeka zino nga bwe ziri era baani abakyusiddwa. Akawungezi ka leero Minisita wa Kabaka wa mawulire okukunga abantu era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Israel Kaziwe Kitooke ategeezezza Obuganda enkyukakyuka nnyini mu Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Frederick Kimera Muwenda Mutebi II zaakoze mu baami be ku mitendera egy'enjawulo. Abaami b'amasaza Ben asiimye Muwenda ku bo bawummula emirimu gino. Asooka Oweekitiibwa David Nantajja ono abadde w'essaza Mukwenda Ssingo. Oweekitiibwa Elijah Boogere abadde owessaza Ssekiboobo Kyaggwe. Oweekitiibwa Gabriel Kabonge abadde owessaza Mawokota. Oweekitiibwa Celestino Jackson Musisi abadde owessaza ono abadde amanyikiddwa nga Kitunzi Gomba. Oweekitiibwa James Sempiga abadde owessaza Mugerere. Oweekitiibwa Gerard Kyanjo abadde owessaza Kimbugwe Buluuli. Oweekitiibwa Mark Jingo Kaberenge II abadde owessaza Kasujju Busujju. Oweekitiibwa Immaculate Nantai Kafeero abadde owessaza Luwekula Buwekula. Oweekitiibwa Muhammad Sserwadda abadde owessaza Muteesa Mawogola. Abawummudde basikiziddwa abaami abalala era be bano: Deo Kajimu, Bene Gwasimye n'alonda ku bwa Mukwende Ssingo, Vincent Matovu, empologoma gwe wadde obwa Ssekiboobo Kyaggwe, Sara Nannono Kaweesi Kalalankoma gwalonze ku bwa Kayime Mawokota, Williams Fred Mugabi Namunswa Asiimye abeere Kitunze Gomba, Samuel Ssemugoma Ssaabalongo gwasiimye abeere Mugerere Bugerere, Robert Sonko omuti ogubala ensimbi n'ebikomo gusiimye abeere Kimbugwe Buluuli, Israel Lubega Maso Ssaabataka asiimye ab'e Kasujju Busujju, Andrew Ssempijja Mukasa Kyukyu Lukoma Nantawetu asiimye ab'e Luwekula Buwekula, John Kankaka ye Muteesa e Mawogola, nnyini mu Beene era aliko abamyuka b'abaami b'amasaza baasiimye nabo bawummule era nga be bano: omwami Nuwa Kantu Nsimbi abadde omumyuka wa Mukwenda Asooka Ssingo, omwami David Matovu Kato abadde omumyuka wa Ssekiboobo Asooka Kyaggwe, omwami David Luswata Kanaakulya abadde omumyuka wa Ssekiboobo II Kyaggwe, omwami Patrick Semalawa abadde omumyuka wa Kayima Asooka Mawokota, omwami Joseph Kasibante abadde omumyuka wa Kitunza Asooka Gomba, omwami Edward Mubiru Musisi abadde omumyuka wa Kitunza II Gomba, mukyala Rose Nalubowa abadde omumyuka wa Pokina Asooka Buddu, omwami Paineto Yiga abadde omumyuka wa Pokino II Buddu, mwalimu Abdalla Kato abadde omumyuka wa Pokino III Buddu, mukyala Margaret Namagambe Mutyaba abadde omumyuka wa Kanga wa Asooka Bulemeezi, mwami Aaron Damulira Nkonge abadde omumyuka wa Kanga II Bulemeezi, mwami Alozia Semanda abadde omumyuka wa Ssebwana Asooka Busiro, mwami Godfrey Mutebi abadde omumyuka wa Kasujju II Busujju. Ssemunywa asiimye abaami b'eggombolola, abaami b'emiruka n'abatongole abawerako nabo okukyusibwa era ne basikizibwa abalala: mwami Steven Sengoba abadde omwami wa ggombolola Musaale wa Kyato Bulemeezi, mwami Robert Kitaakule Kizza abadde omwami wa ggombolola Mutuba III lwa Mpanga Buluuli, mwami Haji Kassim Kintu abadde omumyuka w'omwami w'eggombolola Mutuba V Kawempe Kyaddondo, mwami Joseph Ssekajja abadde omwami omumyuka w'omwami w'eggombolola Ssaabagabo Ssekanyonyi Ssingo, Godfrey Mutebi abadde omumyuka w'omwami w'eggombolola Musaale Ssejja Buvuma. Okusinziira ku Oweekitiibwa Kaziwe Kitooke, obuvunaanyizibwa obuweereddwa abaami ba Kabaka bano butandikirawo mbagirawo olwaleero ng'ennaku z'omwezi 15 Apuli wa 2024 abalondeddwa be baami abajja era nga Minisita wa Gavumenti ez'ebitundu asuubirwa okubatuuza mu butongole mu bbanga eritali lya wala. Stella Nandawula Sendagire, BBS Terefayina, agesigika. Enkyukakyuka ez'enjawulo ezikoleddwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda.
Ronald Muwenda Mutebi owokubiri mu bantu baakulembera nabo Obwakabaka bwa Buganda olunaku olwaleero. Obwakabaka Oweekitiibwa Israel Kaziwe Kitooke ategeezezza Obuganda enkyukakyuka nnyini mu Ssaabasajja Kabaka, empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Frederick Kimera Muwenda Mutebi owokubiri zaakoze mu baami be ku mitendera egy'enjawulo. Abaami b'amasaza Bena asiimye Muwenda ku bo bawummula emirimu gino. Asooka Oweekitiibwa David Nantajja onaabadde w'essaza Mukwenda Ssingo. Oweekitiibwa Elijah Boogere abadde owessaza Ssekiboobo Kyaggwe. Oweekitiibwa Gabriel Kabonge abadde owessaza Mawokota. Oweekitiibwa Celestino Jackson Musisi abadde owessaza ono abadde amanyikiddwa nga Kitunzi Gomba. Oweekitiibwa James Sempiga abadde owessaza Mugerere. Oweekitiibwa Gerard Kyanjo abadde owessaza Kimbugwe Buluuli. Oweekitiibwa Mark Jingo Kaberenge owookubiri abadde owessaza Kasujju Busujju. Oweekitiibwa Immaculate Nantai Kafeero abadde owessaza Luwekula Buwekula. Oweekitiibwa Muhammad Sserwadda abadde owessaza Muteesa Mawogola. Abawummudde basikiziddwa abaami abalala era be bano: DOCUMENTERIES Bene gw'asiimye n'alonda ku bwa Mukwende Ssingo, Vincent Matovu empologoma gwe wadde obwa Ssekiboobo Kyaggwe, Sarah Nannono Kaweesi Kalalankoma gw'alonze ku bwa Kayime Mawokota, Williams Fred Mugabi Namunswa asiimye abeere Kitunze Gomba, Samuel Semugoma Sabalongo gw'asiimye abeere Mugerere Bugerere, Robert Sonko omuti ogubala ensimbi n'ebikomo gusiimye abeere Kimbugwe Buluuli, Israel Lubega Maso Sabataka asiimye abe Kasujju Busujju, Andrew Sempijja Mukasa Chuchu Lukoma Nantawetu asiimye abe Luwekula Buwekula, John Kankaka ye Muteesa Mawogola. Nnyini mu Bene era aliko abamyuka b'abaami b'amasaza baasiimye nabo bawummule era nga be bano: omwami Nuwa Kantu Nsimbi abadde omumyuka wa Mukwenda Asooka Ssingo, omwami David Matovu Kato abadde omumyuka wa Ssekiboobo Asooka Kyaggwe, omwami David Luswata Kanaakulya abadde omumyuka wa Ssekiboobo owookubiri Kyaggwe, omwami Patrick Semalawa abadde omumyuka wa Kayima Asooka Mawokota, omwami Joseph Kasibante abadde omumyuka wa Kitunza Asooka Gomba, omwami Edward Mubiru Musisi abadde omumyuka wa Kitunza owookubiri Gomba, mukyala Rose Nalubowa abadde omumyuka wa Pokina Asooka Buddu, omwami Paineto Yiga abadde omumyuka wa Pokina owookubiri Buddu, mwalimu Abdallah Kato abadde omumyuka wa Pokino owokusatu Buddu, mukyala Margaret Namagambe Mutyaba abadde omumyuka wa Kanga wa Asooka Bulemeezi, mwami Aaron Damulirankonge abadde omumyuka wa Kanga owookubiri Bulemeezi, mwami Alozi Asemanda abadde omumyuka wa Ssebwana Asooka Busiro, mwami Godfrey Mutebi abadde omumyuka wa Kasujju owookubiri Busujju. Semunywa asiimye abaami b'eggombolola, abaami b'emiruka n'abatongole abawerako nabo okukyusibwa era ne basikizibwa abalala: mwami Steven Sengoba abadde omwami wa ggombolola Musaali wa Kyato Bulemeezi, mwami Robert Kitaakule Kizza abadde omwami wa ggombolola Mutuba Esatu Lwampanga Buluuli, mwami Haji Kasim Kintu abadde omumyuka w'omwami w'eggombolola Mutuba Etaano Kawempe Kyaddondo, mwami Joseph Sekajja abadde omumyuka w'omwami w'eggombolola Ssaabagabo Sekanyonyi Ssingo, Godfrey Mutebi abadde omumyuka w'omwami w'eggombolola Musaale Ssejja Buvuma. Okusinziira ku Oweekitiibwa Kaziwe Kitooke, obuvunaanyizibwa obuweereddwa abaami ba Kabaka bano butandikirawo mbagirawo olwaleero ng'ennaku z'omwezi 15 Apuli wa 2024 abalondeddwa be baami abajja, era nga minisita wa gavumenti ez'ebitundu asuubirwa okubatuuza mu butongole mu bbanga eritali lya wala. Stella Nandaula Sendagire, BBS Terefaina, Agesigika. Azizo Enkyukakyuka ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri zaakoze eri Obwakabaka bwa Buganda
okulaba nga ate obukulembeze obujja abubeerawo mu Bwakabaka bakulembera nabo era ne emirimu gy'Obwakabaka okutambula okusobola okugenda mu maaso mu nteekateeka ez'omwaka omujja guno gwe tulimu ate era ng'akuza amazaalibwa ge ag'emyaka 69. Tusimye nnyo tusimire ddala ayina mu nswa Bene Kyukyu Musota lunywa Ssebugwanga Kabaka waffe tusimidde ddala enkyukakyuka zino era tweyama nti tujja kutambulira wamu ne bakulembeze bano b'otuwadde abajja kale abyebyo ebyaleero mbaagala nnyo mwenna abaliko mwebale kubaako Mukama Katonda abankuumire mweraba.